bane mu myaka jona jolimu tandikira uwakome Uganda dayo some tokiriza kuba mu milimu eje ja wansi kukola muzi hotelo bichi ojimenya jimenya unti 30 years nsoma thato oli muto ola baba 40 bayingira university thato oli muto okay ni thato oli muto dayo some otherwise ogenda kola milimu eje ja wansi jigenda kukutula waloje emirimu ejukutula nga togenda kwala bitanda paka di bakwazi segundi floor number ye bitanda and housekeeping oyo omugongo gujja kulu waloje emirimu nga jirumisa omugongo dayo some ochuse career ezo career zive mkalone emirimu ejiri nga jiri oke nga waka wakajja jakutandikibwako ne bogenda okula nga sense gandiba tezukumala tengo omulimu gwenyini guli physical nyo bogenda okula oba tolina manya go kusitula bi box kola bichi binyuma oli muto kati mimi mtao mimi mtejiri yao mtu jasoro kola kola kunafuna kasente buli mule muwe guli wati katono sectors zona zikola buli mule muwe guli buli mulimu gosoro okwagala we guli mwana buli chimu chukola buli muli muwe guli boba akola mu bizi hotel okwezili maduka mimi muwe jiri minji oso okusigala mu retail no progressing ya muli no bena mu admin abali mu zi banking wano buli banka yokunsi weli bobuli mu engineering wano weziri mato nyonyi mamoto kabuli engineering buli sector mazi train buli muli muwe guli ekiza kula kulana nina nino mvubuka mu na Uganda aero engineer wa nyonyi wana wana wako lemini mjo na wano wagama mu engineering gogeno gena no gama gena gena specializing engineering wa mato kumanga ni wana mato na go business nene nyo. Okay. Business is akulakulana. Ne train business nene nyabana bakoze engineering wazi train bakola kuzi train yeze chiro. Kati wano togerira wano bali yo kuzi train munda bali muzikanika. Bana Uganda. Ne baje kuno ate kankule kabata. Bana Uganda bali obulunji banje. Ninga si social media no. Social media ebalaga bana abanaku. Abana kabata kuno kuli abana bana Uganda bagaga. Kuno abagaga basidise babira kuno ne babira ne batutunulira. Bana bana ko basingo tulekanira banange anti katuga yana tubirano abatuloza anti kati osango linga lekana muri bulaya mubona abona bana Uganda bali na cent abali no abali obulunji abakwatira dela cent kuibali ne wano media egane lekana muri bulaya mubona abona abana bali na zi business wano bali na cent bakola milioni ya pound yomwaka milioni ya pound yomwaka e ya pound bazikola Omunga mu Uganda. Je. Ezo na sente si nyingi kan kubulire. Bana bazikola, bana bayina businesses wano bakola ebintu byabwe. Bana bazeyo basomeze nano mulagwe manyi sajoni. Alongosa, atali mu private. Ngabogera no Uganda. Ngajo jo nkwagala nyo nkulaba ko olusawo. Naba kan kubagirire mu netani ko kugira maize. Ze moyo wange. Kabataze moyo wanga ayagala ebyakabi ate ebyakabi binzijira bandi abantu abakabi nga bazijidde ngana abana abagaga bali kuno za ofuna ko chance no chalira bana no gamba dimu mnyumba ya gundi nga muna Uganda ne wano kono ku social media abantu balekana nolowoza ati abantu bonna bali ebulaya badaku era abantu ze wena wano enyumba yange yayogeza abantu jojo jiji nemagamba nenge ze nyina kayumba katono abana balina wana mayumba bayogera ne kubanga tebamanyi baloza buli mtu aliye bulaya munaku ateka nkule kabata abana babagaga bali wano ababagaga be Uganda abana buli mugaga we Uganda sindise omwana we bulaya nkubulira buli mugaga we Uganda abana basindise bulaya abana bajira kuno bajja kusoma baina sente abagaga be Uganda kato kuyingiza sente wano bazingiriza mbala abagaga be Uganda sente baziisa mu bana sindika yo mwana agenda asome ekizimbe bajja kibulya fero omwana ayingira system abana babagaga bonna bali wano buli mugaga gosobola okulokoza ko omwana wali bulayi oza bali munsi omwana yaje abagaga bali munsi wabati amusindika America ali bungereza nkubulira eze bili bali UK oba USA bali wano abana babagaga bajja kusoma bayingira through education ne basigala sente baziisa mu aba abana ogula ebizimbe student wamala na ingira work permit bichi ya ngafunya residence road abagaga bonanku gweno gweno ndoza kumugaga otunule mbana be
bona bali bulayi esikiza bali wano babona abona bagule ebizimbe nga bayitiridde mu baana baabwe n'abaana kikajuka n'omwana ne ajjidde ku student visa katajjidde ku rutu nungi tajjidde ku rutu yakinaku tagenda kukola mu factory bajira ku rutu ya waggulu ajjanga student school fees omuntu yenna asindika wano omuntu omwana okusoma bamugagga okusoma kwa wano kwa bay nese baba weerera ate nga bayingira bannayuganda bangi nnyo basomedde wano nze njogera nabo obufumuagaajotega najjanga student ongamba ono omwana wa mugagga teri mwava asindika muntu wano okusoma okusoma kwa wano ebungereza okusoma kwa bay Mbalenyala kujja kusomera awo naye mama. Mugina kusoma bichika batabanange. Eh. Waluwa agambe jojo obutwa bwegendere zenganya mpo obutwa nga banjagazaache. Nkuchukubanga njogede kubana babaka nanyo chikuweso obutwa bane bana Uganda mutitira. Mu